Tukwebaza okulaba maulira agabotekedde nze ido sente gusulwa. Okusinya. Okusinyako. Bansinyizako. Namusinyizako. Kitegeeza kubagulizako. Kutegeeza nti waliwo omukisa oguli awantu tonagulaba. Waliwo ekintu kyoyinza okugezaako n'ogenda mu maaso. Emirundi mingi abantu batutegeezaako ku biki bye tuyinza okufunamu ne tubibuusa amaaso. Kubanga tuli bantu bakulu oli ayagala akutegeezeeko katono. Akweraliikirira nti bw'anaakunyumiza olugero lwonna oyinza obbizzaayo. N'olwekyo ky'ova kubagulizaako akatono n'akusiinyaako. Bw'oba oli mulabufu ogoberera amagezi gaakuwadde n'ogafunamu. Tuyige okusitukiramu nga batusiinyizzaako nti wano waliwo kino, gezaako kino oba kino, kubanga olyo aba atwagaliza. Toli mwavu, mutwe gwe mwavu.